Okusinza kuba kulembeza abenjero kuba mu kibiina kino batunyindi lwaki basazeewo okuzza obuggya enkalala z'ekibiina kyabwe era ne basaba n'abalala okujjumbira enteekateeka eno era mwenna mukimanyi bulungi nti DP enasala ebbeedi y'ebina by'obufuzi byonna ebiri mu ggwanga bangi beegulumiza kuva mu UIT bina ebyenjawulo Wasigenda kuogera ku mwandi mau kubanga DP nene okusinga omuntu yenna benichwan kajire kawo ate yamyuka president w'ekibiina kya DP mu Buganda George Fred Kajimu banabakuutidde okulemera ku nsonga z'ekibiina era n'abagumya nti kubanga DP ky'ekibiina kyokka ekikyayimiridde okusinga ebirala byonna mwe bana DP njagala baka kasa ky'omusika wa kitaffe yatagala tagala Norwecho tuleme kuva kukijja tusigale kukijja akaseera akokutwala omusika tufuna omusika omulala kekano kibatongoza olwaleero Ombaka Richard Lumungo na akiikira miti na South mu parliament ya Gwanga sekereda obo n'abavumirira etteeka lya yagala okuleeta mu parliament ejoludu oluvuganya gavumenti okwerondera abakulira mu parliament Bukumi ekisembayo olw'obudde kye kino muwulira ekiteeso kye naleeta kyangu nnyo okutegeera naddala abantu abaagala okutegeera nze ngamba bugambye nti tulonda abatukulembera olaba ku boda siteji balonda ababakulembera Omubaka w'ekwe South mu Parliament Dr. Rumema Kobayiga aseba nabuyiko okujjumbira okwewandiisa basobola okwesayira we bitwala ekibiina kye mu maaso nti kubanga waliwo abantu ababatawanya mu kibiina ate nga si bammemba bajjuvu abalala babeera bawagizi ne bagala okusalirawo DP gye batalinaamu na bwammemba n'olwekyo olunaku olwaleero lukulu nnyo Okusobola okumanya nti mu bitabo bya Democratic Party mwendi n'obwa memba ambulina Stuart Katende yabadde ku Radio TV amasukolomo